Yeah, what's when you have said? Tusaba polisi mu kitundu eberenge kwatagana n'abakulembeze b'oku kitundu basobole okulaba nga bakwasiza wamu okukuuma ekitundu kino. Obubbi naddala businga kubeera nnyo mu bateegera ku makubo naye nga eri mu mayumba tekibadde kibi nnyo naye abateegera ku makubo basinga okubeera abalizi. Ekitegeeza baataddewo road block mu kiro? Era baasimye side emu ne bateekayo enkondo. Saidi ni bakozesa omuti gw'amasanyalaze ne basiba omuguwa ogukulosinga wakati oluwe yavudde eri yagudde bugwimuki mu muguwa muli kiki eyo tetunaba ku muguula nannyiniyo kubansinga twanduuliddeko wano kubaboda babaddewo bangi bandi badde batutegeezaako nti bamanyi nannyini pikipiki eno tetunawuleya afulumya ddoboozi nti agimanyi Murongo. Mobilizing on command to Lavenga to searching a phone. Eh, in Tayaredo, what you wore a picky picky give us to the machine. Nanga Pusaway, young Monano, which you do. What about support the Gaza, Nobody can go to the number of course, you know. Don't have one opportunity in which in gas sat. Instead, seeing gas in Nozaka, Giras in Yakubi, Ubaso Kabas for our moon, the table is of Manti Ariati Tua, Katia Teram Sera Kimu Mabega Ho, Nizing Name Abega Satu, Basura Bak Bilan or Borda Bodo Mogo, never to our pitchy, Wano. Nenga kila ganti obulumbaganyi buno bana ababbi abazigu baba organized bayina basinzira bakati bokunulira wali wali wembazi yiri emigo kila ganti bamukubye naye obweralikirivu bungi kubakati bannaffe abamu abakeera olumu abamu basanga ababbi abo olumu abamu katunga wali eri wali oluli mukyala yasinga nekoko zabalemerera zebabbe obajjo nebazisuula awo ezimu zagenda ziwandagala enkoko Gambe ne ilinga kube litwala ababbi naddala wano mu kalombe wano entaawo. Esa na nyi pichi chemu. Tukana
Engeri gye waliwo narrow kitundu kino yandibadde esaba etterewo kamerazi n'ebitaala bya sola n'obukuumi oba kano akatundu baterewo poliisi mu kinene ekitundu kino naye tususse okuyirako abalu. Tusobeddwa nga tulaba nga ekiweeri tulaba nti waliwo embeera egamba nti osanga badde basibe mugoda n'erudda waliwo embazzi ng'emugirabye n'emiggo ne katunabakakasa obanga waliwo gwe battiddewo oba waliwo gwe bakwatiddewo oba ababbi be bazze nga bamaze okukozesa ebintu bino babisuula wano nga tukyali mu kusoberwa. Naye nga bw'olaba twagala kwebaza poliisi evuddeyo mangu nnyo n'abatuuze abapulovunanzibwa bwabwe okukola ebyobukugu n'oluvannyuma ndowooza bajja kukkiriza abantu bakiyambeko okusamba ensiko tusobole okuzuula baddala kituufu nga wabaddewo okutta omuntu oba okumubba obanga ababbi bazze nga babadde bakozesa ebintu bino. Poliisi yavaayo nejja n'ekuumako wano okumala omwezi gumu n'ekitundu buli lunaku ne kampinzeewo kakati ndowooza kyali kitwadde embeera ey'okulongoosa ku mbeera ey'obutemu n'obubbi n'okuba nti wano olaba nti babadde bagezaako okusaawawo emisana abantu baba bakolerawo naye ekiro kifo kya bulabe nnyo kye tugenda okuddamu okukola kati kwe kuddamu okutuula tongera okudiployingawo poliisi ebeere ng'ebeerawo essaawa zonna. Wapirawo nnyonyo no basalirawo ente za semeyi wesali ente satu nga zirimu n'abaana n'omukyala gwe baleepingira wali waggulu so tuli ku muyiggo kulaba oba tuyinza osanga omutuuze oyo ng'akyali mulamu kulabe naye otherwise wano awantu wo katiro wano n'eri ku festina eri nga ku kidiba awantu awo wombi wawabiri awo katiro bonna obukolebwa wano bubeera organized. Mission izo naziba successful ekiraga nti bakola missioninga bakoza arrangement bulunyo n'amakubo kuba kati weewuunya oba obudde baalabidde omuntu abantu batambula loko down yavaawo baali baddeeyo abalaba naye kiraga bano road map baabadde nayo nti bwe tukuba tuyita wano so omusajja piki ye baagitutte nnyiniyo talabika kati balinaye ababbi bo gye baasudde wano gwe ng'oli eyo baakubbako piki okuba neno tuteebereza okuba nayo nti nzibe nga yaleese buleesi bano bwe baafunye ennamu ne balekawo eyo nga nawe ngaobakubyeko piki jangu otegeeze poliisi olwo pikipiki eri mu kitundu ky'entaawo gye baasudde ano ne bakwasa ne bagenda kino kwebakidde kino ate oyinza okwesanga eri kati tulaba ababbi batambula ne bwezibasawanga bayinza okujja ne babatuukako ngaawo muli babooda muli awo bagira ku piki ngeno namwe tuyinza kumanya nti tebavuga booda abeesabise bali ku piki yaabo n'obagamba ali museveni bulige bakwatira mu kikolwa bagwazaala ababbi ate obubbi wa kuyingirira bateze mutegeka basimiwali yagenda kukuba emiggo bayo tugenda ku makya ga leero ne tusangawo piki mu kibira nga bagisuddewo tulabawo elementi waliwo embazzi n'emiggo n'essimu tetumanyi oba yabadde ya mubbi nayo yagudde era yabatuuze bagironze bagiwadde poliisi n'enkumbi bbiri basimbyewo n'ekikondo opositi nebasimbasimbako obutiiti kyobuzaabuza atasobola kikola kikiraku ekyo
ekikondo kwe bakolera okusiba emiguwa nebaleega omuguwa kati bwejja n'ogugwamu nogwa wansi bwemuteebereza bwekyabadde ndimutuuze wantaawo kirokolezo obubbi buyitiridde mu kabeera kaffe bano kubanga tewayitawo myezi giwera ng'ebiri esatu nga tewazzeewo buki bubbi tulina kubabbirawo naye tetuyambye nze ku nteesa yange ng'omuntu naalirowoozezza gavumenti etuwe kamera kiteekawo kamera kamera nga nnyo okuva wali entaawo okujja wano wansi bwekiba si kyekyo bateekawo ka detachi ng'akeero diyu nga yebakano kuba ettaka liryo lya nalo liri awo liri empute tirigenda zimbibwako bizimbe ntyabantu banaazimbawo sikyasa ekyo tekisobola kubeerawo kuba ttaka lya gavumenti kati nze kye naalirowoozezza ku lwange bateekawo ki kaditaki ka LDU oba poliisi kale LDU kuba ebanoonya abalina webasula bakateekewo nze emmere yo yabwerere Olongo bamunyiga. Mwale bamukuba mbabadde bana.